Okay, mugamba mukyabali ku mabirizi habo products bananga abakyala. Abakyala, lwaki mukkiriza abaami okuva ewaka nga tebakkuse? Omwami n'ava ewaka nga talidde. Oyinza olowooza nti ngamba kunywa kyayi oba kumuwa kyankya. Ebyo nabyo byetaagisa era omwami abyetaaga era kikakatako gwe omukyala okubimuwa. Naye okkiriza otya omwami wo okuva ewaka nga tomuwadde kyankya eky'omu buliri? Musajja wattu n'ayimuka n'agenda, wuuyo ayambadde akoze biki gw'oli mu buliri weebase, ekyenkya tokimuwadde. Kwegamba omusajja n'agatta obutafuna ssente n'agatta naawe omumma akaboozi mu buliri. Gwe okimanyi nti nno ako akaboozi ak'okumakya ako, ako akamere k'okumakya, akaboozi ke munyumyako, tekabeera kaddakiika mpanvu, kabeera kampi. Oyinza okuwa eddakiika zo nga 12. Ne kakola ki? Ne kaggwa. Naye kakulu nnyo. Kye kigula luggi ky'olunaku. Ako akantu ako ak'okumakya. Era bw'okawa omusajja agenda musanyufu. Ekisooka ku mulimu aba musanyufu, bakasitoma abaguza bulungi nnyo. Naye waliwo ogenda n'ogamba oyagala kugula kintu, omusajja anyinze, yenene emisuwa gimwetimbye, n'ogamba nange kiki? Kumbe byavudde wa waka. Kakati gwe omukyala gwaviirako omwami wo obutafuna ssente. Kuba feesi embi egoba bakasitoma. Kati gwe mukyala gwe wenna wenna ali eyandaba, ky'oba oyina okumanya nti omusajja si kirungi mmusubya ka morning food ako. Ka morning food ako omusajja kamuwe akalye akamatire aveewo ng'asanyuse, omusibule bulungi hagazinywe, buli kimu kyonna kyonna kikole ki kibeewo, mwebaze mukolere buli kimu omusajja wo. Jesinga omwadde akakamera ak'okumakya ako, ekisooka mwena mwena mubeera basanyufu, buli omu avuddewo asanyusiza munne, akucekingako, oli otya? Olidde chai? Olidde mmere? Oli ku kikati? Nkomawo. Lwaki? Timuyina connection eri gye mukola ku makya eyeggulawo olunaku. Tosobola kusanga musajja ng'ali akantu ako n'omukyala nga babikola buli lunaku, n'omusanga ng'anyiiza asibye gulumefeesi, bayombayomba ewaka, abaana kino kiri nedda. Okimanyi nti nno ako akantu ke kaleeta n'essanyu mu maka. Gwejja okugumogana kanneesibe empale, nze kasimira kansule mu kino, kanteekeko emisipi. Gwe weerumya. Gwe omukyala gwe ali eyandaba, ki ekikusuza mu bbayika? Akapale kakutte bwe kati okasuzeemu naye ng'oli bufumbo, ki ekikusuza mu bbayika? Mukyala sula bwereere. Omwami olwekyusa weebati akoona ku mmaali bw'ati, olwekyusa weebati akoona kuno ku mmaali. Okitegeera? Mubiri ku mubiri. Omusajja okutandika n'essaawa 10 omusajja aba waati, aba yeegolodde, omusajja yenna omulamu. Era gwe omukyala yeebukira ku makya n'oyisaayisa omukono ng'omusajja we ali muli yeefunyiza wete, baawo akantu keekunizza kali muli eriwe kati. Manya si mulamu, muleete buleese wannannyini birungo muweeki eddagala. Omusajja saawa 10 aba bw'ati, olwekyusa bw'ati aba waati omusajja nga yeegolodde bw'ati. Kati agenda okwekyusa bw'ati ng'omusajja ajja akoona ku nsolo kuli kwennyini. Naawe olumulozaako nga bannange, nga naawe osembeza busembeza omugamba awo badde oze wakyamu, yingira wano bw'oti. Ng'omuwe ekkubo wakola ki? Waatuula. Naye gwe n'olumya omwana w'abendi yakuleeta kumulumya. Bino ebintu birimu okwerumya, bintu birimu kukola ki? Byakusanyuka busanyusi, bintu byakusanyuka. Kati gwe simanyi oba gwe ssanyu munno oli mulagira wa, nange simanyi. Simanyi w'oli mulagira. Ate bannaye akantu ako ak'okumakya kawooma. Kawooma! Lwaki kawooma? Mwenna mubeera muli mu kikunta nga mweyise, muli mu kikunta mukoze ki? Mwebisse, buli omu alina akabugumu.
omukyala ebisambi byo kyokufaako nayokya n'omusajja buli omu yena yena abuguma kati agenda okusembera bwati nga yinayina ofiiringa akabugumuke ng'omufiiringa we yatayagala tuyagala aveewo kakati mutaka bwayingira muli munango nfa naye temutulekaaniranga kwako akantu k'okumwakya nedda mutuleke senga mabirizi senga nanyini birungo ndi mulago kubiri opozi nekyaki yakakanda ebyange biggwa byokya gwalinda okumalirayo subscribinga ate osharinge n'okusharinga 0704 73 71 14 wokka wogenda okuyita okubeera ng'ofuna senga nanyini birungo ofune kasayizi akamala ofune amaanyi ofune amazzi okyalire ku nsiko abakyala abakyakyalira nsiko balina essaala kati gye babasabira nti mufe nga muwuunyeera oba abakyala abakyakyalira nsiko abasajja batalina maanyi abalina obusolo obutono abakyala batalina matama abatalina mazzi mwenna nga tolina kyolina mufe nga muwuunyeera naye lwaki ofa owuunyeera jangu wasenga nanyi ebirungu abikole ki abikuwe ennamba y'essimu 0704 73 71 14 bw'oba oyita okubeera ng'ofuna senga nannyini mirungu kati nyongera okutegeeza ggwali eyo oli mufumbo toli mufumbo ogerezaako ebyabakazi bikulemye abasajja otomera butomere nga bakola ki nga bagenda buzibu ki bw'olina obuliddwa omuntu w'okusetolinga naye jangu wasenga nannyini mirungu kwatagana nange bulungi ojja funa omubeezi gwogenda obeera naye paka togenda kukola ki togenda kwejjusa remember saagala bantu bayaaye bw'oba oli muyaaye ng'oyagala bino byakuwetamu bwesiba oti otambule ogende mukwano sigalayo tokuba tokola ki beerayo n'ebizibu byo nga w'obikozeeki w'obitegedde mubeere bulungi mweraba.